Alima akarya amabera nyoko. Alima baboyini. Alima bahagize ba baboyini. Sho muri yamazi ko gata mu kimanya. Ubwizi mbwa. Wari bitugenda bane mpiro busungu wano ku internet. Nze bade sogera ku bitu byo bufuzi ngasi byagara. Ni wari witubyo rero ku internet n'ubwo mvugo patikana kashajya nkakwa nkigeka kubikko. Nje baboyini nebo bambikonde mbwa gotosobora. Era uraba bino wari yo yano oyitana oyitabo muhozo muhita mbikonda ine obudo bugendo okore bebye kisiru. Gwatane byo kora bwo korebi. Karabe obutama karabo obugosi. Karabo obuzuru karabe alima karya amabera nyoko amabyu uranama yukuranga moto bidde buli kamu moto tidde buli omu naye ate era ffe tuseka ngakoddiremu moto tidde buli kamu buli omu moto bidde buli kamu mutusiranyiza naye era ffe tuseka busungu bwaki nga mwe muli mu mayumba ag'ebbeeyi yemmwe mukutte emmundu busungu bwaki mwatankula olutalo lwe mutaategeera olowooza mulwanagana n'abakisekka bw'omanyi mwatankula olutalo lwe mutamanyi mwatankula olutalo lwe mutakyasobola kusobola kati temukyasobola wadde okuzza akatambi emabega temusobola ffe tetuzikiza tebakulya ebinusu temwatutegeera tetuzikiza mpozi nga tetutandise butandise mutuwulira tubalimu nga ntunuka omanye ntunuka kati obusungu obujja bwa busungu nga bungi mututidde abantu tetunnalowooza kutta wadde omu ku mmwe naye mumanyi nti obuyinza mubuvuddemu mukimanyidde ddala mukikkiriza mu mitima gyammwe nti ddala kituufu mugenzi ffe tuseka ffe be muttidde buli omu ffe be mubbyeko buli kamu ye ffe tukyayina simayiro entuufu mwene osimayiringa nnugu yennyini lwaki tosobola kuba na mirembe ng'olowooza ku kutugumbula balala toligifuna ne w'oligaggawala otya era mwalimu ogifuna tosobola kutereera ng'olowooza ku kusiranya